chokola cha tendo nyo okutusa ako abantu basaba sajja kabaka amawulire joto badde wano wanyimiride ndi ku kitabo cha egombolola eya mucyalo eya Lwengo lulo mu district ya Lwengo wano no wenyini we wali etendekero eryabo abagenda okubanga bakola omulimu gwo kubala abantu mu district yo nayo na ya Lwengo wano no Lwengo eina abakozi abasukka mu lusanvu n'okweyongerayo abagenda okubanga bakola omulimu guno okutandika n'olunaku olw'okutaano era wali wenyini nyini ndi n'omukulu oba omwami w'eggombolola eya Lwengo lulo atugenda kuba tuwayamu ambuulire ku butya gye beteseteseeseemu okulabika nga ate bakola omulimu guno chiefu oli buterevu ku BBC Telefine mpaka lotumuddemu enteekateeka eno y'okubala abantu eyiiya Tubadde tuyita mu byalo nga tulanga ku radio social media platforms zaffe ez'enjawulo ku WhatsApp, ku Twitter, ku TikTok tukatusuubira tuno buli omu waali naye nti tugenda kukola ki? Tugenda kubala abantu. Mugaso ki omukulu oguli mu kubala abantu bano? Kubala abantu kulina emigaso mingi na nsebeze nga bwetunaabala abantu tumanya ngeri tugenda okubapulaningiramu nga gavumenti bwegenda okubapulaningiramu ebyetaago byabwe mu komunity zaabwe mu masomero mu malwaliro mu makyaki tutegeera bantu bameka betulina ki mu ggwanga obubaka ki bwolina eri abagenda okubanga bagalaba obubaka bwe nnina eri abagenda okubala abantu mbasaba batuukirire abantu bano abagenda okuwa information n'obuwombeezi obungi ate nensaba webagenda okubala nti omuntu wabanga akutuukiridde kkiriza obaliwe omuwe information entuufu okukwatako gwe ng'omuntu ne famire yo okubala abantu kutandika olwakutaano nga ennaku z'omwezi kkumi okwo nno tugenda kuba ng'abantu bonna bagenda kuba batalaaga ebyalo eby'enjawulo mu maka ag'enjawulo okulabika nga bafuna infomationi ekwata ku bantu abo gavumenti esobole okubateekerateekera obulungi munzikirize nja kuba mbawa ebinaaba bigenda mu maaso mu nteekateeka eno ndala mu disitulikiti ya Lwengo n'ebitundu ebirala tusobole okuba nga tugoberera okumanya enteekateeka eno nga bwenaaba etambudde kambazeeyo ewa muganda nga abongereyo amawulire gyotobadde nze Deogratius Tindiebwa kulwa BBS Telefine eno mu bitundu ebya Lwengo. Enteekateeka y'okubala abantu etuleetedde okufundikira amawulire gaffe agajotobadde misana g'olwaleero. Tukwebaza nnyo, weebale kutambula naffe okuva gye twatandikidde n'okutuuka wano etugawunzikiridde tugenda.